Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nebaza Katonda atuwadde omukisa guno okwogera ku nsonga eno erabika nga etweraliikiriza ng'ekkanisa ku ki ekigenda maaso mu ggwanga. Tulaba abasamize bekumyemu omuliro gw'amaanyi era bakuba crusade nga n'okujerega bajerega Katonda. Ekintu kye tulabira ddala tetusobola kukireka kugenda bugenzi bwekityo. Era ab'emikwano twatandise operation ng'eno bagiyita operation kuzikiza byoto byabazamizze. Naye nga tuzikiza byoto byabazamizze tulina okukoleza ekyoto kya Mukama. Ekyoto kya Mukama kye kizikiza ebyoto byabazamizze. Kati nze ayogera nammwe mpitibwa omusumba Kiyaga Charles nga nkulira obuweereza obuyitibwa The Pursuers Network. Pursuers Network bwe buweereza obukunga abantu okunoonya Mukama. Omulimu guno tugukoledde ebbanga kati lya myaka 22 bukya tugutandika mu 2021. Era tulabye ekisa kya Katonda eky'amaanyi nga kyeyoleka mu lugendo luno olw'okunoonya Mukama. Era wano we tutudde ku maka ag'obuweereza buno we butudde ku lusozi lwaffe lwe tuyita Pursuers Prayer Mountain. Luno olusozi lwa kunoonya Mukama lutudde mpigi bw'ova mu disitulikiti y'empigi ekwata ku lw'eggomba kilomita 5 mu kifo bayitawo lukalu. Lukalu wamanyifu nnyo, waliwo amasomero. Ng'obabuuza ngenda ku lusozi gye basabira gye banoonyeza Mukama, olusozi olwo baluyitanga erinnya Luweere. So bw'obaga nti ngenda ku lusozi luli emabega wa Lukalu Secondary School, ne bw'obeera ng'oli mpigi oba oli ku bikondo wonna w'oli n'ofuna oba wa boda akuleeta bukukubira paka waggulu ku lusozi. Ku lusozi wano tutudde ku eka za 5. Ng'olusozi luno teluliko kintu kirala wabula lwakunoonyezaako bunoonyeza Mukama. Lusozi lulongoose bulungi, lusaawe era nga bwe mululaba lusaawe bulungi, luliko ebisulo eby'abaami, eby'abakyala, kuliko amazzi, kuliko amasannyalaze, buli kimu omuntu kye weetaaga okuwulira emirembe weekiri. N'ekisinga byonna luliko environment ekuyamba okubeera okukonsentratinga n'osirikirira n'owuliriza Mukama n'omeditatinga. Kuliko savanna ground, kuliko ebibira, kuliko buli kimu kyonna, kuliko enjazi na buli kimu. Mujja ab'emikwano olusozi lugule 24 lw'abantu kweyawulirako kunoonya Mukama. Era ku luno olusozi gye mbayita ti mujja ab'emikwano tukwataganire wamu tulwane olutalo luno ssematalo olw'okuzikiza ebyoto byabazamizze birabika nga bikutte ejjembe ennaku zino mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Uganda si nsi ya busamize, nsi ya Katonda. Era Bayibuli etutegeeza bulungi mu ngero esule ya 14 3:4 lugamba nti obutuukirivu bugulumiza eggwanga naye ekibi kibeera kivume eri abantu bonna. Kati ab'emikwano tukimanye nti bwe twaniriza obusamize mu ggwanga ekivume kino kigenda kutubeerako ffenna. Si naffe ekka n'abaana baffe n'emirembe gigenda okuddawo, ate ekirala ekivume kino kigenda na kubeera ekivume eri eggwanga. Era ekivume Bayibuli nga bwe tugambye nti ekibi obutuukirivu bugulumiza eggwanga. Kati obugulumivu Uganda bwe yandifunye okuyita mu butuukirivu, tuba tubanga ababusaanikidde mu kibbo ky'obusamize. Kati kyenva nkwegayira ow'oluganda tusitukiremu ng'eyatega ogw'ekyayi, tulwane olutalo luno ssematalo. Mukama ali ku ludda lwaffe. Bwe tuyimirira amaanyi ge gali wamu naffe okulaga amaanyi ga Katonda, obusamize tebusobola kusinga Katonda, tebusobola kusinga amaanyi ga Katonda. Kyenva mbakubiriza mwenna ku lusozi luno tubeerako n'okusaba buli lwakutaano. Buli lwakutaano tusulawo mu kiro nga tuli mu kusaba, ate ku lw'omukaaga olw'okubiri olusooka mu mwezi n'olw'okubiri tusiibawo era nga tuli mu kusaba tuli mu kusaba nga twasuze mu kusaba era ne tusiiba mu kusaba. Kati ab'emikwano ebyo bye bigenda okutuyamba okuzikiza obusamize obulabika nga bukutte ejjembe. So njagala mwenna abaneegatira mugendo guno Katonda ffenna atuwe ekisa atusiikuule tunoonye amaaso ge. Kansabe Saala Katonda atuyambe. Mukama waffe Katonda waffe twagala okwebaza nti tugolokose Mukama mu lutalo luno, naye nga tumanye nti si lw'amaanyi na buyinza naye olw'omwoyo wa Mukama. Tusaba otuwe obusobozi ng'ekkanisa, ng'omubiri gwe Mukama ogwawamu, nga tuyimiridde okulwana olutalo luno amaanyi go gabeerewo okweyoleka. Ozikize buli kyoto ky'obusamize mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era Uganda tugidikira erenga nsi ya Mukama, era Katonda yatonda eggulu n'ensi ya Katonda wa Uganda. Uganda tebangako y'abasamize. Buli yenna anaagolokoka mu mulimu guno Katonda wange omwambaze amaanyi go, omulage ekitiibwa kyo, omulage ekisa kyo, abeere mu saale mu lutalo luno lwagenda okulwana nga talulwana mu maanyi ge naye mu buyinza bwo mu linnya lya Kristo Yesu. Mwebale nnyo, tubaaniriza mu lutalo luno tulwegatiremu wamu.
Amina.